mumanya mulimu station manager ko yali akola kwano nga nungo satoi ne nga nsibye nyimi ide nsibye mpata mobeka sasi ros na nyisikara simanyi bichinga na ukulia siria na mudeka nzeko bulaba station bayanja kibonzo koloza mkwano gwale Dubai goli mu bed space wika we bityo we bidi heavya station bayanja eranga unagamba anti okulongo satoi ekwafu kila adala ensonga enkulu mu bulamu bwe nga yakatuka wali kucheyo e Canada kati awe wenyini anja kusaba emboze nelimu akokuyiga era nkusaba oyibibe kukatiri osoko watching game a little bit ojja kukakasa nti oyinza okubako nekyoyiga olwaliro kati nja kusaba kambi kano kampene ka like station manager nga alongoosa toy bwe yali yakatukira amunsi ye Canada era nga ono jukira yagenda mulwadde era nga ensonga enkulu yali yakumujjanja wabula nga tewali kyakola yalina okubanga yetaaga sente nga yalina abaana abetaaga okubanga basoma n'okuba nti balabirirwa era nga njagala opendowooza yo station mayanja emboozi ogigamu kyera nkusaba eddakiika bbiri zokka ogiwakinge ojja kubanga otegedde nti ekyamazima gwe ali ku kyeyo nawe asula ogende ebweru naawe ali mukubanga opambana naawe alowooza nti abantu ba celebrities baba baamala station mayanja akaabye nga anyumya obulamu bwe ng'atuuse ku kyeyo n'alombojja n'ennaku omuntu oyo eyagala okubanga amukomyayo gye yamuyisaamu ddala ng'amaze okubanga ayavula yeyavuwala until her last coins oba okitegeera so ensonga eyo station mayanja anyala kubanga mukati nno ye anyumya nti okulongoosa toy bwali obulamu bwe obwali obupya nalongoosa toy serebu wa mumulamba nalongoosa toy ne swimming pool mukimanyita abaana bange batula tamu namba nga tebasoma nga siina nyamba ekale emboozi eno ngenda kuba nga gikuwa mu bulambalamba wabulakkiriza kati niyo mudakikemu ate aba airport pickup bakugamba nti basobola kubanga bakusabaza okuva ku kisawe entebe basobola kubanga bakutwala mu bitundu by'eggwanga ebiryanye bakubireko ate ku namba zaabwe zino ate ojja kumanya ebisingawo ku nsonga eyo station mayanja emboozi ye enyuma ojja owiddeko wabula kati niyo oyiteeka okubanga bulamu buno wali tosuubira nti celebrity superstar asobola okubanga abuyitamu naye ndabanga sente zimmala ne njagala nnyongereko nga department gye ndimu bw'oba kyakwongerako olina kwala ruumu kubeera ng'oyala ruumuzi oba n'okola laundry naye nga alhamdulillah nali mu deeka ya bbeeyi kyala wabbeeyi era ebintu ebirungi nnyo bannange njagala mbagula essimu ly'omu nti ayamba nze gwe mulaba bwe nnali nakajja jjukira najja gwa mukaaga abaana nga bagenda kuddayo ku ssomero nga mmanyi ntuuke wano nga nkola nti kale bwenaaba bwe banzijjanjaba eno bwe nkola kubanga nze mmanyi ndi mupambani munnange n'abantu tebaagala ga mpapula zaabwe mbuna okolere mu mpapula zaabwe teri azikuwa ne bwomulaajanira saanyooma mulimu nanoonya buli mulimu wansi w'enjuba nga pamit emaze okunkwatako mu ngalo maze ogifunaint saagala kugamba nti byali byangu it is never easy omulimu gwe nasooka okukola mugumanyi baguyita housekeeping nali nalokumanyanasigomanya engeri gye munnange gyali ndya sirebu nasooka kukola wa housekeeping hotel bagiyita holiday inn ng'eri kumpi teri wala nnyo ne bwe tubeera kozi nalina okufuna omulimu nga guli kumpi ne wembeera nga just in case ng'omukyalo naba tasobodde kuntwala kuba yalina abaana ng'asobola okutambulawo mu mbeera yonna so natandikira ng'omulimu guli mugumanyi nga mumanyi omulimu station manager gwe yali akola nkwano nga nongoosa toy ne swimming pool nga gwe mulimu gwenkola nanfuna $16 lwaki nafuna $16 kubanga enabasookerako bafuna $15 nanfuna $16 lwaki kubanga nakolanga weekends nahandikanga Thursday ne Mondays ennaku zibeera busy nnyo kati nga nina ennaku nnya in a week naye nga nkolamu only nakolanga 4 hours abanga 4 hours kubanga natandikanga saawa 11 12 emu 2 3 4 5 nakolanga mpaka saawa 5 ez'ekiro 6 hours nakolanga 6 hours $16 bakyala natambuza ekigere omukyala nga ankima kiro nga nkima kiro n'olweggulo olumu bwe yabeeranga agenda kukima muwala we ku ssomero olwo ng'ajja kundulopinga kati nakolako ku training ya rooms nesooka nenziwalira neŋŋamba kankole laundry
laundry, you take the masuka wakakuba mu byuma, you start it and all the stuff. Na yengo omulimu ogwo kola oyimiridde hani. Nabeerangawo nga nina okudividinga 6 hours ezo. Kati nga nsooka ne ntuuka biki nenkiriininga nkiriininga ono robbi abantu batuukira neenva kiminga neenswiminga nze. Yes, so tonyoma mulimu. Tonyoma mulimu ng'otuuse. Awo nanga nkyasikaaninga. Kakati nengattako okukola mu laundry. Nembeera nga nyimirira 3 hours to 4 nenyimirira kuzunga masuuka emikolo nebinnumale. Nengamba akasente nga tekamala, akusente nga kujjanga butono, abaana balina okuddayo ku ssomero batuddeyo taamu namba. Imagine batula third term, actually bali baddeyo third term. Kati nga nina okulwana baddeyo mu January. Nze maama, nze taata, nze ndi single mother, nazaala mu basajja ne bandekera abaana. Kati gwali eyo mwami wo balabirira abaana bo, munnange mwebaze. Kati bambi tonyoma mulimu era temuyisamba kadama maaso, temuddamu okuyisamu omuntu yenna amaaso. Emirimu kasita gibeera nakuleeta ssente, tonyoma mulimu. Olaba nze nalongoosa ttooyi gwani ne bumulaajanira ne bumugamba munnange emirimu gya andatebo giri luddawo, abasinga tebabimanyi nabimanya, atuuka n'abeera wantu wamu n'asatolinga n'abeeraawo. So olina kulinda wakupamita ate muterinnyo bintu bya kumenya mateeka. I struggled, my kids struggled for those. Now imagine, sija na gamata I struggled, kubali mzi na inane wembeira, ngandia nebaka. Imagine lo mchila itakula, kwa zeno wato woli nakawele miezi 18 nga tukula. Nga tukula, ngori waka. But we survived. Ekinoji shebulaya, eno jendi, mele waliye mele yobwele, waliye food bank, baba we mele, na yenga utovite gira. Mama njila yibidibie wafene toke, teriguri kako, etoke. Kakati twafunanga emmere bambi mukazi watunafuna busene nange nenjiyayo wembanjiyiza netugula netubeerawo naye nga nalina wembeera. Kati imagine nga tulina wobeera abantu abali mu shelter bagamba life in shelter is not good kubanga waliyo abantu abatalina gye babeera bangi, enjaga byonna biri, all those stuff obukyafu, endwadde. So it's really good nojja ng'olina gwomanyi. Kati nammwe ate abazze muyambeeko abantu abagenda okujja. Naye wali wajja nakugwako wano nga tolina ate nga ndi waka. She was so nice to me. Obulwadde bwali bunnuma, obulwadde bwannuma nnyo. Nina musanga nga nakawere. Abantu abamu babeera bannakawere babeera moody. She had her own mood. Kati ate nze nali nkyali mu biro ebya serebu. Kati nga bino bikyuse. Kakati ne mugamba nazze kulabako bla bla naye obulwadde bunnuma. Obulwadde bunnuma, njagala kumanya zijanjabiddwa ntya. Munnange n'angamba ate ye kati ye engeri gye yajjira kakeeka, yajja mwana muto akulidde already citizen. Hey, talinga ffe abali ku PR. Nga tabimanyi, n'agamba nga sibimanyi. By then nali nayogera, waliwo omwami bamuyita Haji Kasim. Omwami we ayambye nnyo abantu okujja Canada, ate era ayambye nnyo abantu obakolera settlement wano nga batuuse Canada bambi. Mwami Kasimu era 95% abantu abasinga abali wano. Haji Kasimu oyo musaale nnyo okubeera nga ababeereddewo, ne waba takuleese at least yakwebako ku paper waka. So he's so good. Kati nali nayogerako n'omwami oyo because he's my good friend. Nali nayogerako naye nga nkyali Uganda, kali Uganda yaraze Uganda. Nimugamba nangamba naye this time round bw'ogende Canada todda beerayo osaddaakira abaana bo. Naye ne simugamba nnyo bye mpitamu, ne ngamba obulwadde bunnuma, njagala kusooka kuwona we, namala okuwona then I'll think through what to do next. Naye yali akyali Uganda nga kyali byakwasaganya, so yangamba ne muga ngenda, I am going next week, nangamba nja kusanga. So kati bino bye njogera bya Hajjat Mariam, that was before Haji nga tannabakola ki, nannabakudda Haji Kasim. So mukyala ono bambi kye yakola ye nangamba ebyamuya simanyi butteba simanyi biki, I don't know, naye katugende ku bintu by'eddwaliro. So we went on, nabeera nga ntwala mu badokita ki, naye obuzibu ate nga nina ekipapula bisiina, oba waliwo nga bumanyi oba tolina ID oba tolina kino oba wakatuuka. So ate nga n'obulwadde bulina okulinda Haji atuwulire bwe bakola ebintu tusobole okubeera nga nsobola okufuna obujjanjabi, kubanga Canada bajjanjabira bwereere, bajjanjabira bwereere okugyawo nga balina empeke ze bakugambye
nogena nozigula kwa kumpere jana nasima nasima nyo nasima emulimu gwe wankolera barakallahu fikum jazaka wa khaira kakati haji kasimu tumulinda na jia haji kasimu na abamuto fungo bulade bonzita na yoga nali andaba so I started the process na handi ko kunkolera ke ebintu alhamdulillah eminyo tani kakati wala na ile bintu bibili nagendo ve Uganda ngolede nino omuntu gwentegesa agenda okunyaba ko bintu nga nduse then naina no wentu kira kitegeza ngo mazo kufuna ensonge ekuleta ngo malilide cause blast mwako oyino kuba no omuntu agenda okuyamba ko okutambuza ebintu byo wadde kakati bisinga byango manyi kanada kati nyangu bwojibera mu manyi bintu bingi organization ze nyingi nye ziyamba abantu bakwera ku settlement naye ino kubanga oyina gomanya agenda okutu you know okutandika oleme kubera stranded so umami haji kasimu na nyamba yaani tani kufuni daga bade nchaba kama muna nze ndi musabi nyu nasira nagena mkusiba nasiba omwaka gumu nasiba omwaka gumu bali miezi musanvu you can imagine mbili unako nga nasiba kubanga nalini nachinjagala nalaja na nalajalila Allah so alhamdulillah nebitambula epepo gundi neja work permit neingira simanyi munsenda lachiri chena ewa no waliwo obusali wa government wakwa singo wabulide and all the stuff what am the mtambule nungi ne pressure wano nkusi aleta pressure kati bambi muyambe abantu mbakirize wabaze wabajja muleke abantu mulekera okujja no bekola plan zono tuka wanongo mtu mugame no tuka na mufukire kizi nacho si kirungi however era mtu akutukide funa engeri jo muyamba ne atu wakuba na abantu nabo banaka abantu nabo tebayambika ne mtu bwabavu deringa kutegezezako ate watoka mtu mubula abantu banji bagama najja gundi aninze nawo la kusawa yo kunchi mako ya poti kusawa yo kola mosh najja kama simu na rada mu kujira na blocking nenga bambi it is good to come to Ulaya go inago manyi it is good to come to Ulaya go inamu agendo kuyamba ko kokolera empapula ko bane wano bakola empapula wa muntu agendo kuyamba ko and it is very good obutakola overstatements jo woli it is very good bera yo siyo iye ngeri jo badde yo ngwa kokola tokola overstate fuluma ense ezimu zirwawo gaba obutuze imagine obede wanu watosa kufuluma omazo ku adopting embera yeyo tusokola kudda wamwe toyina boleta bana abantu bangi bayita mu mbere yo kunyigirizibwa mu nsendala enkamwe nga you cannot travel nge mikoro de misibe kyokanga ne papato zira bako so it is better obutakola overstate no la yengeri yo nangu gambye Canada osobola okubera wongo oli kuwa permit ngo okola ne family yo osobola ogireta no berango okola bodde wa mbodda than being okubera no okola chi mumbera ne abanako zina kuira mbazale chiwi kati mba nera ganira gachi hayo bamawe bale kunjira bomuli bane mpo muli munjagalize twagalize nabana nene yongera yedi masuka teneza mupoyi muko nawe yongo sapulu yimi yakola laundry then haja tinga haja konchi mechiro nenge no haja kaso nyafere ndi papala zange ziri mukutambula bitambula bintu yawe bitambula ndagala nfuna na treatment kati wa Mungu abasabe mmotoka jukiranze na ve Uganda ngabuli chimu kwa nenga omuntu chai na uche chikuyamba byenakola bintu byenakola nanga ne komani na dinakola akola buntu wenga uli eyo ndindu ya mikola ne mama wange ne mugaba mama tukoze tuta I need a car kati nga hina leke imotoka yange na jireke Uganda na jireka mu garage na yatenga yali by the time na jireka it was involved in an accident nga resende zeta aga nyinjo kubera nga tujitunda nga reze bagendo zitu na imugenda kugamba mama wange nasala ntoto na mpereza akasente ningula my first car nani sokolo fune motoka wano. Thank you Don Sarah, thank you for my gifts. Na nisi kulufune moto kano, kwaza kufune moto kano changu, if you have a job, you have, your credit is good, like inga, wafuna credit card, kwaza sabulu unji, Alicia, thank you so much for my roses, ngo ba wakola, like, you know, nga wabi kwaza sabulu unji, bakuwa moto ka, kuzuro guni, na ino virango jisasula. Nga gamba, hakati nizomukazi yaka jeje, kuchie yu. Ate manyinze si pa kuka at
Katendo wala kwa nana laba muda. Latenza sevu ka speed kwa nana nipa denga mandi serebu. Ntambri mbaga. Njireli banange wevu genpe wevu ka speed. Buotu kebula ya. Genda mpola speed control. So nito genda zima la yu. Nito genda bima la yu. Tocha muka guna inachi nukachikole. Guna inachi nukachikole mkwano. Oja kufafaga na wanone gundi. Embele ja kutu kukugwa mbulagu. Otegerente mitu siri ya munino. So, nefu ni akamotoka. Nenze wa kwa mitu yangine jiteka yeno. Nembira nganzikitizi buo kufuga. Ushokeno toki izi wa kufuga. Ngatoi oina gundi. Oinachi. Class 4. Kubane utuke na tosoma. Kufuge moto kwa mara kusoma. Noko la kabuzo nuka ita. Neba kuwa driver's license. Neni noteka hili. Aino gena kuroli testi. Nofuna class edako. Euki izi wa kubela angu ufuga weka. Mshitegira. Susagara wantua wali meti mtu kebula yogo mazegula ya izi. Ah, you have to hustle. You have to suffer. Mirimu abantu wali yonu bako le mirimu emi bofu. Abantu wali muku hustle inga. Nenge bisele limu. Ngeri abamu umutu java ya jamu bambi. Abamu balida. Bichibi chibi chi. Wakubaya chilu unji botele yogo mazegula. Wachukubye. Botele yoda. Yee. Alhamdulillah. Wachukubye mnagi. Wachukubye. So guys. Kukiyo, wane buluhula wakantu wakali kukuli nga ukampa kampe tuwa na matema mubi zizu katukuliko double gyo wale wazita diamond wazita zinze nange sima just tap it wumpi bubuno I'm supposed to have for thank you Sarah so mungu nasasida like when nafune motoka I applied for a job when applying oronkoze sagundi chi orongabanga bakoke na kuna ulimu weta kusama wakena kuna ulimu orhaja tagambi nida orobrade nga unyuma njagala kuliza ini nga mulimu gumunga sichi asobola. Amaguru gatu ketisela negesilo. Manyinze narala ndigu rade wa amaguru. Amaguru gatu ketisela. Thank you Sarah. Thank you so much. Thank you Hira. Amaguru gatu ketisela negesiba. Nga natuka kune nkaba. Nkaba yati ni muga maji angono ne. Yati angono ne ifa. Kati hajati. Bwela nga muga membera jenko ilamu ya yita jitegira. Kati bwela jaya nsanga muto. Ya nonyana nsanga muto. Inga nongo sato. Actually ya agenda kufuka. Nantunulira nebye nali nkutem nanga mahaje tiryo ntegede mujicho ngambe nakuya mukwata nanga manedda mukwantu ngepinonyo omulimu omuyimbi wange nedda tugende tunonyo omulimu abwo kufune motoka nange etwe yongera yo sino omulimu Allah nasasira nno nganta balira mu bakiri naboka. Nefuno mbaguita Airbnb. Airbnb zibanga hotels nega ba makaiba nyumba bwete katengene yange. Nojipangi so omuntu. Martha, thank you for my roses. Nojipangi so omuntu nati wajivamu ngaja like nga cleaner janga jikleaninga nga agenda kwa bapa dola aga. Ngamba alhamdulillah mfuna dola bibi. Mulimu guli. Na ino gule, actually, nasoka kuliza ini nga mlimu kwa Tim Hortons. Haja tiwaya malo ukulawa na agamba, ofa. Katika nembe laba situbali bansosola nyo wa ini gireje bansosola. Atezi saga la kumute gilira. Zisabe la kumute gilira mkua. No. Nizi njaga lo kuete gilira. Hakati ngele ukulawa bante gilira. Banfuga, chino chiri. Na ingamba neda mkua nuzite mkija kumusi nikila kubinyo biyabe wamu. Nolue nsonge yeyo. Mujirechi. Munage, sikulise yo. Nga, resigninga, ogumu nga resigninga, nga funo mwini mungunga, jukila kwa resigninga. Toda, toba na, sene zibate zicha janga zoba dofuna. Atenga haka mwanyi, nakafu wako danze, nakafu daka mwanyi, nga sagara sente za wele, kwa mneba gamba, wofuna sente, kolachi, wofuna sente, mwini mungu, sene zilekila wata kola. Katinze munage lange dini, anti yantu ukadamu kundi. Sagara bubi. Setengamba, thank you Rose. Anengamba, never kama nyingi sente zimala. That's when we nagenda kumuni mkuno kwa Airbnb nga bampa dola aga. Nenkiri ningi nyumba kwenye mfuga kwenye zireno kwenye ziri ulonga ni sinata usi.